Ababaka wa parliament abegatira mu kibiina kya Network of African Women Ministers and Parliamentarians bakungande ku Imperial Hotel mu Kampala okulonda obukulembeze bwabwe ssaako n'okuyingiza ababaka abajja mu kibiina ekyo. Ebimu ku biruubirirwa by'ekibiina kino kwe kukendeeza ku muwendo gw'abakyala ssaako n'abaana abafiira mu ssanya. Sipiika wa parliament Rebecca Yatwala Kadaga nga yabadde omugenyi omukulu asinzidde n'asaba gavumenti eyongere okulowooza ku bantu ababeera mu bizinga naddala okulongoosa embeera y'ebyobulamu gy'agamba tebiseera ebisinga abantu bano beerabirwa. Tebajjukira tulina ebizinga bingi mu Uganda ate biriko abantu kati okugeza nga polisi ya health center tu wogende Kalangala eriyo ebizinga ebisukka 6 kaakati omulupaguli mu kizinga ki twasipoteyo abateeka tebagirowoozaako nambulensi zenyu teziriyo. Speaker ayagala gavumenti era esewa amaato ku bizinga agayinza okukozesebwa ku balwadde nga ekuli ku lukalu awali ambulensi ez'emmotoka. Wali nali ngeze e Rubanda naye nga twatambulira mu Kanu nali ngeze era kugula oddwaliro naye bwe twatuka wakati awo muleku nyonyi omuyaga ne gutukwata naye ne tusaba ne tusobola okutuuka gye tugenda kati ne banga nti omanyi bwe toguddemu naye wano bulijjo abatuukamu abakyala bagwamu nonga bagenda okuzaala kati nenkoma nempandikira pulezidenti empandika minisitule ya health nga ntitu ambulensi zekutu tuzikolako nina agadde tulabe ku ambulensi ez'amazzi kubanga eri abantu ba Uganda. Ayogedde okusomoozebwa abakyala ab'embuto mu bizinga kwe bayitamu okutuuka malwaliro bw'atu n'asaba ababaka okumwegattako mu lutalo lw'okutumbula ebyobulamu mu bizinga lwalimu. Akulira akakiiko k'obungi bw'abantu aka National Population Council Dr. Jotha Musinguzi asimye engeri y'ensonga y'okukendeeza omuwendo gw'abaana abafa nga bakazaalibwa gyekwatiddwamu wadde nga ate wakyaliwo okusomoozebwa kw'amaanyi okw'abakyala abafiira mu ssanya nga ku bakyala 10,000 abagenda mu malwaliro okuzaala abakyala 43 These are a lot of mothers who are dying needlessly, and yet we know the solutions. The technologies are there, the strategies are there, and we also know the causes are basically preventable. Ssentebe w'ekibiina kya Nawampa Sarah Nyombi yasabye ababaka mu Paalamenti ey'omulundi ogw'ekumi obutassa mukono ku kulwanyisa embeera yonna eviirako abakyala okufiira mu ssanya. Between the people, those people, and the government. And you are highly respected. Rachel Nakasi, yakusakidde Gulen okulabukedde TV.